Bisambi bitereka. Bisambi bitereka. Hey. Mwana mamanya. Bisambi bitereka is a comedian, and actually the reason she calls herself Bisambi bitereka lwakuba nti linnya bunnya nalyo lya comedy sige manya gama tufunga la mariachi Benjamin ono waffe gwa wabulijjo simusanyufu nnyo bambi mami she's not so happy actually ino kwemulugunya kunji nnyo lwansonga basinga mwa mutijisa ne muwanika ne mala ne mja wakadala. Which is wrong. Echo industry ya feche sinzo kukola. Bisambi ono ya ine mikwano minji. Nga tumulabe no. Netumulaba. Netumulaba ke wagundi walimu comedy store wa. Nete mchamu wa mirimu. Era avudeyo ye kalakase mungo mtu. Lwansonga. Simu sanyufu. Bulunji. Katso tulia kubigambo bie. No kwe mulugunya kengo mchala. Since I started to be a comedian. I'm now reaching 50. I'm now 49 years. But since pagamba obaba tukuba mikono nze nkoze obwa comedy naye kuluwengeza ko okusaba nze nasuulibwa okulengeza ko kwa ebintu byange binyuma nnyo byenkola okusanga omukazi alinganza akola comedy n'okola ebintu nebisesa abantu ekyo kintu kinene naye ebikono bigenda kututta nakolanga wa Alex Muhaji ku platform because he's a big man. But now, even if you call the numbers of the comedians and whatever, they don't pick. Now I'm just there. I think that the artist is a film. Now you are the comedian, Morungi, sorry. But I don't know where to go. I think that I feel I have that whatever. Nazari wana cho, it's a comedy. But I'm just there. I feel like in comedy. But I'm just, even if you call any number that today, or there is something I want to perform. No one is speaking, but Sura, we are very old. Now, when will I go back and be younger? I know. Hey, I don't know. Please, South African people, as you came, our honorable Magola, please help. I'm a comedian and I want to perform. Abantu abamu bayinza okubeera bwe ne bagamba nti nno ndowooza Bisambi bitereka takyakola oba maybe akaddi oba akuze kubanga nze mariachi yannonda alina yali ayagala nnyumbe nga nkola comedy kubanga bye nali nkola byali bimusanyusa era naye n'angamba nti Bisambi tosobola kukola stand-up comedy mu muntu omu nampa omuntu nampa MC kimwengedde abamu ndowooza batera okumulaba ne tuba nga tukola nga yedduwo yange tukola babiri era ffenna twazikira lumu. Nze nange nensigala n'entuula ewange n'ekimwengedde gy'ali naye akola ebibye naye nga nali nkola naye nga mpuya ebitwoga ebitukola ebitukwatagana era last video yaffe yali ku comedy store era yayita paka kati ekyayita era ekyatambula mukama waffe Alex Muhaji yagiteekayo gy'eri etambula naye neebuuza lwaki tebakyampa stage nakola ki eyo kitasobola kumpisa Alex natasobola kuŋŋamba nti jangu nti oba wakola kino tekyatusanyusa oba ebintu ebyokola tebikyanyuma naye nsobola okwetereeza ng'omuntu bwe yeetereeza kubanga obwagazi mbuyina simanyi ekyomukyala ate kati nze kati abo bonna nze mbazaala nze ndi maama waabwe nze mbazaala naye ekyokukola nkiwuya nga nkisobola era nze kinnuma nnyo okubeera nga nasuulibwa paka essaawa z'olwaleero kati wamaze ebbanga kisirimanyi kati nange bwe twabadde mu bwe tuli wano ku parliament kubanga omusanzi wano ku Serena tuli mu lukiiko olwaba bannabitone n'ebintu ebyenjawulo kati babadde batubuuza tuyinza kukola tutya kati nga nange neebuuza nyinza kukola ntya kiki kyetaagisa ba myaka mito kubanga abantu bannyo bakaaba olwo n'ennaku ezo bagenda ne bayita bacomedian era ne babayitanga buli omu bamulonda mujangu mu lukiiko era nze saagenda tetwasobola kugenda era nange bennakubirako ku kimwengedde ne mugantu wange wagenda naye era teyagenda kugasi tumanyi kiki kiri awo buzibu ki obwatuukawo butasobola gonjoolwa. Okay, bwechi tuwechi tamude, bude bobu tambulide dala, wabula tetu ina umulunji Florence, musudia tuse muda, temuera bidanti, tuwa tambuliza dala kuva kumacha, paka lwagulo, musumulu la, no umulunji Happy Powers, nesaimo, kawalata, nebambi, banange, mukama katonda wange. Anyway, program yedamu awo, mujirinde bulunji, Florence ya tuse dayabe sunze, eda tulabagana, unakuolwencha, wamune Jack Sack Round Table Talk, Race Pastor na balabanji, musule bulunji, mwedaba.